Yes man, Muganda wange Uganda empya storage. Webale tukolera webale kukwasaganya struggle. Okoze kyamaanyi nnyo struggle yafe okubaawo. Nero otadeka etafaali. Nange njagala nteka etafaali lyange lino nga ndiyisiza ku mukutu gosebo Muganda wange Uganda empya. Njagala okwebaza bannayuganda mwenna mwenna amanya bampita Emmanuel Bravo. Gemanya genkozesa ku Facebook ate gemanya gange. Nga nsinzi down in South Africa. Njagala okwebaza bannayuganda mwenna nti mwebale nnyo mwebalire ddala kye mwakoze. Naddala mwenna mwenna abalonze mu kamyufu ka NRM. Nti banange bannayuganda kati mutulaze nti mwagala struggle yammwe. Ekyo kyo kyo mukitulaze. Kubanga buli muntu yagikwatako mwamulaze nti oyino vayo. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Kakoza yagikwatako eryantu ndi bamugato gikwatako. Naagana najja naagikwatako baamukubye. Kakoza James eryantu ndi. Anite yagamba we have the maje. Baamutu kasuse bali. Simeo nsubuga. Yoyo yetonda n'okwetonda. Simeo nsubuga. Sina chindi. Temulabe nchanga yega sene Bobi Wine. Kubanga mukamanya kasajja ako. Kayogera nono ono chale yakakwata matayi ani chuma cha Yesu. Chuma cha Yesu nakagamba muganda wange sigandi sikwagala n'ebintu byokola tebiriyo nikamuga muganda wange nange njagala mugati. Ni chamazima chunange ni mustwago. Simeo nsubuga teyawandike baluwa na niko kasuku bibaluwa nga azitwala mu nzigi z'abantu aziteka wansi abagabane mu nsasire mu nsasire. Simeo nsubuga oyo n'ettale. Kino ekiyimba enyimba za gospel ne bannange Judith Babirye kyeva mulaba bino ebintu byabalokola ebintu bya kiyaye Judith Babirye atuyimbira Yesu beera nange Yesu abeera te naawe ng'olimukola ebintu by'ekisiru kati Judith Babirye nali njagala nnyo music one namukyawa oluvannyuma ne laba nti by'oyimba bya kisiru oyimba ebintu byennyininyini ebiri ku bantu n'ate n'obikola kati gwe kikyosomesa ensi. Bannange bannayuganda bannange mwebali nnyo mwebalire ddala kusuula basajja abo abaagikwatako buli yeyagikwatako buli yeyagikwatako mwamulaze nti tetukukugambangako kugenda gikwatako. Njagala okusomesa bannayuganda omubaka wa paalamenti MP yenna abantu abo be mulonda baba wa ssente babasasula buli mwezi lwaki ajja nakuwa 15 n'omuwa akalulu. Wachaja na kuwa mtu walu numuwa akalulu. Akalulu kwa mwadeka sente meka. Akwade mitu wale etanu. Agena funa milioni ya bili mutano ule mwezi. Ombaka paramenti kastai ingira paramenti wama milioni bina. Nesoka webu ze gumu familia ya mwani ya liyakute milioni bina. Mulonda abantu abatuufu. Mulonda abantu abagendo kuchuse mbeira banange. Banange abana Uganda bafa. Bana temuloza ndifo kubere kweru kwagala. Nafe twagala okubera ke Uganda. Nafe twagala okulya ku matoke. Nafe twagala okubera wakati tuya emereri. Emere twagala okulya ku fresh meat, fresh fish, fresh chicken. Naye ne bintu byetulya bya firiji. Bana Uganda mbala abafeno buli lunaku siganti bafa bichi bafa mmere gye balya. Okitegeera. Embeera tetwagimanyire eri eno naye tubeera nti twagala kunoonyeza baga famire zaffe emigaati. Temulaba nti buli muntu ali ebweru ayagala. Tewali muntu ali bweru ng'ayagala okubeerayo. Ne twadduka mu nsi lwa nsonga tetwafuna kye twagala. Naye buli mubaka paalamenti afuna miliyoni 4 buli lwagenda mu paalamenti. Buli lwe mulonda afuna miliyoni 4. Buli mwezi afuna miliyoni 25. Soka webuze gwe famire yammwe buli mwezi mutereka sente mmeka. Nicho kwa mtu najja nakuwa emitwalo 5. N'omusindika emyaka 5 nga agenda kufuna miliyoni 25. Bannange mbadde mbasaba. Tweberemu. Eno ye ssaawa buli munnayuganda zuukuka. Ne bw'aba wa LC1 afuna ssente okuva ku district. Bammeeya be mulonda bagenda kufuna miliyoni 5. Miliyoni 5 ze bagenda okufuna. Okolere ekitundu. Naye sooka webuze omuntu gw'olonda ku bwa mmeeya miliyoni 5
agenda ziba zikozesa ekyo kyennyini kye baba muwadde oba agenda zirya. N'olwekyo mwegendereze. People power, our power. NUP kuntiko. Amanya sigadde nze Emmanuel Bravo okuva wano e South Africa. Muganange Uganda empya nkwagala nnyo. Gina maso na buli kimu ky'okola. Yeah.